Yes, mwana Soul TV tukwaniriza ko na joli wasota sebo wasota nyabo. Olwali lwakuna enaku z'omwezi 2 omwezi ogw'okutaano omwaka wa 2020 essaawa 12 ez'okumakya nga bulijjo Monday paka olw'okutaano tubeerawo nnyo program omunyo kumakya tuba tukutambuza ensonga ezenkulu ezibeera mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga n'ebintu byonna nga bira bitambudde era nga olwaleero mu butongole parliament ey'omulundi ogwa 11 oba ababaka abagenda okuba nga bagituulamu bagenda kufundikira enteekateeka ez'okubalayiza leero balinde olwa Monday ogenda maaso okuba akabonna ate kulonda speaker ne deputy speaker mu sitting oba session esookera ddala ng'ekubirizibwa Ssaabalamuzi w'eggwanga erya Uganda oba omuntu yenna gw'abeera ataddewo okubeera nga amukiikirira. Bannaffe aba NRM olunaku olwajjo baatandise abeegwanyiza ekifo ekyo n'ekya deputy okugenda wali ku kitebe ky'akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina kyabwe okubanga basaayo okusaba kwabwe. Babadde basatu abasobodde okubanga abatuukiriza ebisaanyizo olunaku olwajjo ye mbaka omukyalo w'ekamuli era abadde speaker owa parliament ey'ekumi ne parliament ey'omwenda omukyalo Rebecca Alitwala Kadaga yawadde ebiwandiiko bye. Tusubira olwaleero munnaffe Jacob Olanya omubaka we Omoro obadde deputy speaker mu parliament ey'ekumi okubanga naye bw'anaaba amaze okukuba ebirayiro kubanga leero bagenda muzi paka ku Z. Ababaka 398 bagenze okuwunzika olunaku olwajjo nga bamaze okubanga bakuba ebirayiro byabwe. Kitegeeza ababaka 131 abasigaddeyo ku 529 be bagenda okulayira olwaleero okulabika nti enteekateeka eyo efundikirwa. Nze Muhammad Wamala tugenda kutunulira byonna byonna abannaffe abayizi abemakere nabo bali mu nteekateeka y'okufundikira bayingidde olunaku olwokuna leero ate nga nabo enkya mu butongole amatikira ag'omulundi ogw'ensanvu ngajja kubeera nga afundikirwa abayizi abo 1,225 nabo bajja kubeera nga bafunye diploma diguli ey'okusatu diguli ey'okubiri ate ne diguli esooka mu nteekateeka y'enjigiriza. Naye munaye kakulamuseeko ebyo n'ebirala tugenda byogeraku ate enkya ya leero. Alaba Soul TV akedde okutaba nkubuuzako nti wasota nnyabo ssebo akeredde ku munnyo amayenzi tusima ate omunyo ku makya tugongereyo tukutegeeze biki erudde eri n'eri ate tutemeteme mpola mpola oba oliawo oyonga okubinnyonnyoka. Nsanyuse nnyo Bwana Wamala okwegatako enkyaleero n'okwegatta kuyanja y'abalabe baffe aba Soul TV yonna gye basinziira tulaba. Njala tutandike n'ensonga eya mukyala Kadaga. Olunaku olwajjo wabaddewo akasattiro wali ku kitebe ky'akakiiko ak'ebyokulonda mu kibiina ploti 13 kya Ddondo ng'ajja essaawa nga 9 n'ekitundu awo naye mu mbeera eyabadde ey'obunkenke yasoose nasindika abantu be ku makya tebamugamba twagala ggwe kennyini gw'oba wejjira eno ekwata ku ggwe gw'oba ojja olete okusaba kwo n'akomawo. Naye omusana awo babaddewo bannaffe omubaka w'Ebukedeya Anita Monji Anet yasoose okubanga ajja ate ne munnaffe w'Oluhinda North mu mitooma eyo munnaffe Thomas Tayebwa naye najja n'aleeta empapula ze ne zibeera nga zakkiriziddwa bulungi. Oba oliawo tusubira olwaleero bayinza okweyongerako ababaka ab'enjawulo kubanga kakuliza akasooka oteekeddwa okubeera nga omaze okukuba ebirayiro kikakasa nti oli mubaka mutongole oba akkiriziddwa okubanga ogenda kutuula mu parliament ey'omulundi ogw'11. Naye tusooka tulengera emboozi eyo mukyala Kadaga n'abalenge gye bazzeemu bwe tudda tubeeko bye twongera okubanga tukkanyaako. Ye nteekateeka eyo nga bwe tugambye nti olunaku lufundikirwa lwankya balina paka olw'enkya ate ku lw'omukaaga wali bajja genda maaso okukola kye bayita consensus ani aviiramu ani alekera ani ate ku Sande bajja genda maka g'obwa president entebe eyo kyemani w'ekibiina bagende maaso ate mu kokasi yaabwe then bajje n'omuntu omwomu. Katutengere emboozi eyo bwe tudda tulabe bigenda kuggwerawa ate ebya NRM. Zibadde zikunukiriza okuwera ssaawa 9 n'ekitundu wakati mu bukuumi obw'ekitalo abadde omukubiriza wa paalamenti ey'ekumi era omubaka w'akamuli mu lukiiko lw'eggwanga olukulu omukyala Rebecca Alitwala Kadaga n'atuuka ku kitebe eky'akakiiko k'ebyokulonda aka NRM ekya Ddondo. Onabadde werekeddwako omubaka wa Magola West mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Hanifa Kawoya era ng'atuukedde emizira n'obululu.
akakasiza nga bwakomyewo okuvuganya ku ntebe y'obwa sipiika mu paalamenti y'eggwanga lya Uganda ey'e11 era nga akakasiddwa naweebwa ebiwandiiko omuli amateeka agafuga olwokano mwayingidde. And I wish you success in everything. Congratulations, the process is done, the rest is yours. We are also doing our part. As simple as that. Thank you very much and congratulations. Yeganye bimwogerwako nti yasalawo n'akakiiko ak'okuntikko aka Central Executive Committee mu kibiina kya NRM obutaddamu kuvuganya ku ntebe wa sipiika wa paalamenti ey'e11. I want to explain this matter. I said that it will be undemocratic for SEC to sit 5 years early and say that in 5 years' time, so and so and so and so will be our speakers. Why don't we do that for the president? Every 5 years he comes and says now there is an election, what do we do? So we cannot sit here. Even anyone in this constituency, you cannot sit, even in Kamuli, they cannot say that in 5 years you'll be our MP. When the 5 years come, you must go back and subject yourself to them. So to be undemocratic to say, kakati tuvere omuntu ajja, fe tumaze okweronda. No. Abalala bawaddeyo kusaba kwabwe olunaku olwaleero kuliko omubaka wa Luhinda North mu kiiko ky'eggwanga olukulu mu disitulikiti y'e Mitooma Thomas Bangirana, Anita Amongi nga bombi bazze ku ky'omumyuka. Tayebwa naye alambise byatandikirako singa anaaba aweereddwa ekifo kino. Katonda gwanaawa nja kujja neemugamba nti mukama wange nzize wano njagala mbeere deputy ari very humble nkore naawe emirimo tukore wamu ompe assignment nkore. Anita Amonge abadde awerekeddwako omubaka wa Budyope mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Moses Magogo nga nno alambise byagenda okutuukirako. But my role here is not to fight any arm of government but bring harmony within the three arms of government, work together with the three arms of government. And I am also contesting for another reason, that we need good governance. As a country, we need somebody who can conduct that house to promote good governance and also to promote the welfare of members of parliament. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya NRM Dr. Tango Doye alabudde abakungu mu kakiiko ak'okuntikko mu kibiina kya NRM aba Central Executive Committee balumiriza okwekiika mu mulimo ogw'okuwandiisa n'okusunsula abeegwanyiza ebifo bino. I want to call a spade a spade. I want to call upon members of NRM, the top echelon, members of SEC. We respect you because we answer to SEC. But the responsibility of elections, the mandate of election by the NRM Constitution, Article 3910A, is with NRM Electoral Commission. Nobody is allowed to criticize any candidate who has picked interest for any of these positions. Okuwaayo n'okusaba kufundikirwa ku lunaku olwokutaano olw'amannya yeero olukiiko olufuzi olw'okuntikko mu kibiina kya NRM abagenda okusunsulamu abaneetaba mu kalulu akanabeerawo ku Sande Kololo. Okulonda sipiika n'omumyuka we awo ku lunaku olw'Emmande ng'ennaku z'omwezi 24 ku kisaawe era nga kwakubirizibwa Ssaabalamuzi w'eggwanga Alfonso Owiny Dollo. Bya Muhammad Wamala ne Wandru Boni, Soluti TV, Omunnyo. Yabanafa abannakibiina ekya NRM enteekateeka gye balina naye ndowooza oba yayogeddemu bulungi bw'agamba nti myaka 5 si kye twakkaanyaako ekyo. Bwe tujjukira caucus eyatuulanga 15 omwezi May 2011 yali enteekateeka ey'okulekera mukyala Kadaga oyo kubanga Wamisekandi yali amaliriza ebisanja ebibiri, parliament ey'omusanvu ne parliament ey'omunaana. Caucus netuula Mwami Sekandi na stepping down n'ataddamu. Ne tuddamu 2016 era yali Seeke eyendo osinga Jacob Oulanyah na stepping down najjanga deputy speaker. Nakiriza kati ku mulundi guno ate tabikkiriza ye be bamukolera ku mulundi guli ogwasooka. Yagamba nti tayinza kukaanya na bya myaka 5 ng'ate ye byamukolera ku bya myaka 5 booli awo. Enteekateeka nga bwe yali abala okustepping down ku lulwe tebali bakkaanyizaako ekyo. Waliwo awo ndowooza ate ekitala bakutegeka bulungi ye lwaki takkaanya ku mulundi guno ng'ate abala bakkaanya ne bastepping down ku lulwe parliament ey'omwenda ne parliament ey'ekkumi. Ebisanja ebibiri. Bwana Wamala n'abatulaba nzijukira bulungi na kugamba wano nti kasita ensonga
zalema okugonjolebwa mu SEC wiki si weekend eno kuntandikwa ku Monday weekend nze nagambirawo nti kati lindirira kati baddeyo ojja kulaba ki ojja kulaba firimu kubanga SEC mu kibiina kya NRM ye organ gyolowooza nti yeyina obuyinza oba oliawo obwenkomeredde mu key decisions is taking at a higher level bolanga babizize eno wansi mu caucus actually nebijja mu caucus yandibadde waggulu mu SEC bisoose kukubaganyizibwako ebirowoozo ne bijja eno wansi nga bimaze okukola ki okukubibwako enfuufu kati kino olwokuba nti kyaganye okukolebwako mu SEC ne bagamba nti kati tusooke tukitwaleko eno wansi awo wali obuzibu kuba mu 2016 SEC yayanguyirwa bagamba owekitiibwa Olanya 2011 yali caucus Olanya bagamba owekitiibwa Olanya nti kati olaba emyaka 5 siwala ate nnono naye wuuno agamba nti mukama we eyali mukama we owekitiibwa Sekandi nti yasavinga emyaka egi ebisanja 2 emyaka 10 kati mukulu Olanya kakanamu emyaka 5 si mingi ojja kukola ki teyali mubi naga nti nange kankole ki ekibiina kyange kanzenga deputy n'akkiriza okujjanga deputy kati essaawa eno bw'olaba ekyo tekyasobose mu SEC ne kisooka ate kyekoone wansi mu caucus ate kimale kidde mu SEC jjukira ne SEC amannya bwe gava wano ku kakiiko k'ebyokulonda gajja kusooka gagende mu SEC olaba bwe biri kati awo omanya nti waliwo embaga nenze ekyanyumidde kyekya owekitiibwa Rebecca Kadaga olaba bwe yazze mu yero wali mulabyeko nga yambadde bwati ati ku mikolo gyabwe abeerayo no njagala nkukakase yero gaalo oli golaba oli omulala oyo yataliiko ki oyo taliko kabuuza naye owekitiibwa Rebecca Kadaga ku mulundi guno gwe gwasogedde ddala nze okumulanga ayambala nali mulabyeko ayambala yero naye nga yabitundutundu ogenda okulanga ayambadde aka waggulu ye yero okitegeeraye naye ku mulundi guno azenga abambuusabuusa nti oba siriki obwadde bubaka nti abambuusabuusa nti oba siri yeru wuuno nze ndi yeru nzize ndi fulu yero gaalo ekitegeera kati ekisooka obwo bwadde bubaka nti mmwe actually ne mu bigambo byayogedde byennyini wawulidde ng'agamba nti ekigambo kyayogedde yagambye nti abo abagamba nti nziiza ebiteeso bya NRM mu parliament oba nsimbira kuuli ebiteeso bya NRM mu parliament si batuufu kuba bingi byenkoze ki byempisizaawo ejji limit yali ekoze ki yali eganye nze nagikola ki nze nagiyisaawo so nze bwana bala nkugamba nti luno kano katandika butandisi kubanga gye bujjako maaso bwe tubanga emboozi eyo tugina ojja giraba owekitiibwa Jacob Olanya olweggulo yawaddeyo office yagambye nti yayingira mu office 19 ogwokutaano kati luno ziri 19 ogwokutaano tayagala kuyisaamu wadde essaawa n'olwo yasooka okugiwaayo ebisumuzo n'abiwaayo motoka n'aziwaayo owekitiibwa Kadaga yajjidde motoka ya private kati ebigambo ebyayogedde Jacob Olanya yagambye nti ndayira gano mazima ge mazima agakaawa office eno sigikola ki sigiddamu ate nga yagamba nti bwe kunaaba kugwa ajja kugwira mu lwokaano mwennyini kaluuzinga naye ng'aluuzinze honorably yagamba I want to lose honorably ekigambo kyayogedde nti agakaawa eno office sigiddamu kitegeeza nti either agenda kubwa speaker oba ogenda kumuteeka walala wonna naye wano takola ki so tewakyali compromise kati tewakyali kuwoyawoya biganyi kati ababiri bagenda kutunka naye nze nkugamba nti tusigale nga amaaso tugatadde bwe tugenda by compromise bwe tugenda by caucus projection oba enteekateeka n'ennonda bwe tuba tugenze mu caucus olowooza ani ayinza okuba ne upper hand mu caucus kyo ekituufu kiri nti bagenda mu caucus mwena ali mu caucus kuba enali mu caucus babeera ababaka ba parliament aba ekibiina kya NRM 337 awo owekitiibwa Kadaga omukisa gwina 9 ku 10 abeera ayitawo okuyitawo tuba tugenze kubanga kyekijulidde kati ekyo nedda sebo nze nagambye olunaku era olwaggulu nagambye nti wadde olaba nga babiziza mu caucus
bakimanyi ekiri mu caucus bakimanyi bulungi kati omusimbi ndowooza gutambula eyo kamala aba SEC actually kangambe President Museveni akimanyi bulungi nti caucus babanga alina gwayagala nga sikadaga tajja kumalako mu caucus bwe bigenda mu caucus tajja kukola ki tajja kuyitawo wekitiibwa Oulanyah yebwa nkimanyi bwe nkirowooza nange ne bwe manyi nekale yendowooza yange. So President Museveni babanga asazeewo nti ayagala Rebecca Kadaga ku mulundi guno asegulire Jacob Oulanyah. Caucus era ajja kufuna engeri yonna gy'akola ki gy'influencinga era caucus neera kankujukize tukyogedde wano nti owekitiibwa wadde bagenze bigigeze mu kakiiko ebyokulonda era amanya gajja kuddayowa mu SEC kati SEC gagenda kukola ki nkubuuza anti SEC kati egenda kugavetinga kati era SEC bali babiri tugambe sibabi kati tugende ku kifo kya deputy oba nekya speaker kyennyini deputy tusubira abayinza okusukka mu bataano kituufu kati bano bali babiri naye ku bano ababiri SEC egenda kukola ki kuvetinga ekikubabiri oyinza obbayita bamwine gangu bakugwolekera bayinza okudda kukyasoboka kyaganye kubanga kyali ekigendererwa ekya mande ekya meeting eya mande kibakanye bayitewo nga bwe bakola mu 2016 wayitewo omu okitegeera unopposed kati basindike busindise amanya kakiiko bagambe nti kati abaffe biibo ekitasobose ekitegeeza nti bwe babanga bazeeyo mu SEC amanya okudda mu SEC ku kifo ekyabwa speaker kyeŋŋamba tewali ki tewali byakuteesa kati kitegeeza tulinze SEC yandivaayo ne position enkakali egenda okwewuunyisa ki okwewuunyisa bano ababiri bonna basudde omu omutima gukole ki gumukube oba bonna bakole ki anti kakati awo wenkulabira nti bano nengerawo embeera omu obutakkaanya singa SEC deciding otherwise tuyinza okulengera mwami Oulanyah ng'ajja independent singa yabeera asuuliddwa oba mukyala Kadaga yagambye tadda naye nti kiyinza obutasoboka kijja kusoboka kubanga bwe kinaabanga kiganye mu mbeera yonna nga kiganye mu feva y'abaana ababiri tulengerako omu agenda okujja omanyi lwaki adifyinga amateeka omanyi lwaki ndowooza nti kizibu okujja nga independent kati ogenda mu parliament okitegeera ogenda kukubiriza parliament okubirize parliament ngo lindako okubirize bakukiriza okubirize parliament katugambe oyiseewo ng'oli independent naye nga wajjira ku kadi ya kibiina etteeka liri kiriya katugambe obulala obulipolipo obulala obwandibanga buli omu katugambe mbu obubuusa osobodde obubuuka naye gwe olabawo ng'embeera nga the independent speaker nga yakubiriza parliament gugolawe embeera mukyala Kadaga okubanga tawereddwa bendera ya kibiina kubanga speaker omulengera omulaba wa akadde akusinga byonna biggwanga mwami Oulanyah yawereddwa anti yakugamba nga bukyali nga Oulanyah bakugambye nti ye takyasobola kudda mu office ya kye yakugambye nga Oulanyah bwe yakugambye nti tajja kudda mu office ya deputy speaker owekitiibwa Kadaga naye yakugamba dda siddamu sagala sigenda ku benchi sagala yagamba njagala sagala kuba president nze njagala kino kati byonna biganye bendera bagiwadde mwami Oulanyah mukyala Kadaga tumulaba wa kuba nakyo kankyogere nti kisoboka amanya olaba nga bagayise nti gajja kuddayo mu SEC kisoboka SEC kugamba nti ffe tusazeewo kandidate waffe ye Oulanyah okitegeera kisoboka SEC okukikola ekyo kati nga yamaze okukola ekyo ndaba nga awo wewali fireworks awo wennyini awo kiki ekiddako owekitiibwa Kadaga nga bw'oyogedde bw'anaaba nga bwakulaze wano nti wa yellow new bw'anasalawo kugondera ekibiina awo tunaalaba nga waliwo ebirala oba bamutetenkanyiza ne baga nti bagira bwoti ne bwoti anyway bwe binaatambula byonna kubanga kyo kikyaliko mu maaso katono n'ekyendowooza nti essaawa yonna SEC yandikutula muntu omutima kubanga nabawo omuntu awo pressure zijja kuba abantu awo mwami Oulanyah elewo tutunde butunuzi we shall get there bwe tunaaba tutuuseeyo eyo enteekateeka zijja kubeera clear naye nga by Sunday ekiteekeddwa okuba nga kifundikiddwa oba kitya baagala omuntu omu ku kya speaker n'omuntu omu nawe owulidde ekigambo kya owebukeddeyo omukyala Anita Mongi kyeyasoose nakyo yagambye nti nzize sikulwanyisa siga erimu erya gavumenti olowooza
olowooza kijjawa naye Anita Among ebyo bimanyi naawe anenda ngamba olowooza kijjawa ekyo n'entandika gye yatandika anti kati yalina ensonga ezize jjukira gye yatandikira n'okuba nti bamugyeyo balekadde mu kibiina okukibukalamu kati bayinza okulowooza nti oba oli awo abadde akyaliko ensonga ez'enjawulo naga nzize nga yalina ensonga nga 3 eziyinza okuba nga zamufuula ow'amaanyi mwalimu ey'okulemesa ey'okulwanyisa ekikono ekimu ekya gavumenti yalimu teyalimu ati kati okuva lwe yava mu FDC n'okumuleeta oba oli awo aba FDC bayinza okuba nga balowooza nti oba oli awo already yali yasala eddiiro nadde eno naye ng'ali akyali eri nga oba oli awo ababega mu mbeera eyo mu bukwoti oba oli awo agenda okubukala mu NRM ateeka okuba nga ground work yakolebwawo ate nga alina upper hand okubeera deputy speaker bw'otunulira ensonga ez'essatu z'alina nga ye ayinza okubeera ne upper hand teweewunya nnyo ng'akaluka mukutte. Bwana Wamalanzi ekigambo kya Anita Among kyayogedde nti nze size kulwanyisa oba okuwakanya esiga erimu akijja ku kalulu ka speaker Speaker owekitiibwa Rebecca Kadaga atunulirwa abamu mu kibiina kya NRM ng'abadde nga alwanyisa cabinet oba alina olutalo asikomugwa neki ne cabinet nti cabinet bevaayo ne position ate mbu bw'atuuka wali position ezimu azisimbira ki ekuuli abasaidinga nabo position okitegeera kati ebyo byebimu ebimuletedde era naye okwogera wali kyayogedde owekitiibwa Kadaga n'agamba nti ye ebyo byogerwa nti abadde asimbira ekuuli ebintu ebimu ebya NRM si kituufu yatugambye mu mpeeyo 3 byokka kati awo wewali ki awo wewali obuzibu awo wewali obuzibu ate nga omukulu yagambye ku mulundi guno tayagala nnyo bipinga mu parliament kiri kye twayogerako nti president yagambye nti ku mulundi guno saagala kuddamu kujja mbinga parliament kati awo oli omamanyi kakubuli abantu bano bona betegeera Owekitiibwa Kadaga manyi nti yategeera nnyo President Museveni obubaka reading signals President Museveni buli kyayogera akitegeera ekyali ekyankwanza ekyo settlement ya president ekyankwanza yagifunamu ki amakulu kati wano lwe lutalo esaawa eno kati tulinze bulinzi Sunday tulinde fireworks bajja tubulira ani anaabeera wangudde oba kinaggwera mu kitaka kubeera mu caucus kizibu caucus eteekeddwa bipanga ekifundikira by Sunday kizibu kubanga caucus okujja influencing nga bw'oyogedde nti wandibanga waliyo ku influencing ku mulundi guno kyandibanga kizibu ate n'abakulu nabo bakimanyi nti ababaka ba NRM kati kubaka secret ballot yakalulu ka secret ballot mujja baddenga bavotinga otherwise ate omuntu agenda kubeera alonda kakyama ajja kulya akasente ko era alonde otherwise tukimanyi nti era akasente kajja kutambula oba katandise kati okuyitingana mikutu egy'enjawulo kisoboka naye ate jjukira nti luli tewabadde mbiranye ng'eriwo ku mulundi guno nti wadde luli bandibanga oba oliawo babaperereza nebaga nti Nila actually tiwali na kulonda. Bakanya bokanya. Bino kaga tiwali kulonda. Okonda kwagenda bugenzi wali kufula wenyini bagenda okuva eno nga bakanyiza. NRM kwa 2016 tibagenda mu caucus. Seke yenyini yavayo ne pronouncement ne government stepping down ojenga deputy. Wali okukanya tiwali mbiranye. Era bagenda bugenzi wali bagenda kufulo nga bamaint candidate wa NRM ye wekitiibwa Rebecca Kadaga then avuganye abachi abo opposition abali balete. Ne baleta bamwadi sedeko bani abavuganye. Neka tulinze era kagenda bamu gundi awo naye kitekeddwa okugwa yenna pressa gwe zinakuba tumusabire aberenga abeera bulungi sebate bitambule ngabo kyagala ebyofuzi webitabo bibiri omutima gukuba gusobola okukuba kusawo esembayo naye era buuza aba minister bagwa mu kalulu bali tebamanyi bali tebakyetegereza tebakisuubira wadde ne bali eri kati batudde ensonga zaatabukamu kale tulinze leero munaffe tujja kuddayatira ku kakiiko ak'ebyokulonda tulabe mwami Jacob Olanya mwana bamaze okukuba ebirayiro wali ntusumusubira naye misana galeero agenda atwale empapula z'essaawa butongole ew'omukulu Dr. Tango Doi kubanga avuganya eneeto musubira mu kinene nti kyayina statement nene gyagenda okukola ey'amawulire nga ono bwe yakoze kuba already neggulo yakyogedde tiyalinda NRM party position Geneva nayo gyajja okukola ki
jajogenda nayo position ye sisi party kati awo balonzi babalinda kyabatu organ zigenda zo zibatwale zibateke open ballot kati awo talinda seke bwaga mpozi nga ina kyasubira mu seke chenja ngoba oboli awo nga ina kye yalingizaayo naga nti oba seke yinza okubaako kyechenja ulu yalaba nga bwe kibanga kigenze wali mugundi wali oboli awo yagamba nti ye kati ekifaananyi kyagezaako okusiiga oba enkola gyakozeemu alaze nti nze ndi mugonvu eri ekibiina ekibiina bwe kinasalawo bwe nja okukola ki naye nakuwa position eyiye eri concrete nti sijja kudda mu office ki gyembaddemu eya deputy kati kitegeeza mmwe ekibiina ne organize omuli president omuli national chairman omuli ki mwe mukole bye mukola ne sek oba muntetenkanyiza oba munteekawo naye wano wusikola ekitegeeza nti bakyasobola okukkaanya singa bamugamba nti mwami olwanya tulina office eno ey'enjawulo bweti lekera mukyala Kadaga amalize ekisanja ekyokusatu ye bwakugamba oba oli awo olijja wali naye ate teweerabye nti bandiba ujukira nti waliyo section emu mu kibiina kye NRM etunulidde Oulanya ng'agenda okubakolera nnyo okusingaani mukyala Kadaga ekyo nakyo tokyerabira kubanga about president statement yakola abatandyagadde kumulaba mu kifo kyonna ekirala nga bagala mulabawa naye ng'ate ono wenyini ku parliament nga n'aba mukyala Kadaga nabo banjira kubanga otunulira n'abantu bennyini abatali balonzi public yo bwe betunudde bwetu neeraba naye abalonzi eyagaliza mukyala Kadaga nze bempitako abalonzi wano musoke mukiveemu mwabawagizi musoke mukireki tubalengedde awo bagamba gundi bino actually ku kifo kya speaker wa parliament interests ekibiina kya NRM kyezirina mu kifo kya speaker wa parliament zisukulumye ku muwagizi ono wa wansi oba kitegeeza yasindika ababaka bagenda okulonda asinga okubeera ne interest eyawo enene nnyo mu speaker mu kifo ky'obwa speaker sono wa wansi stake yabo kakati mwe mujja kuyisa babaka bamwe oli abawe omuzindalo n'omwaganya interest erimu sek n'okudda waggulu kale byebyo tubirinze tujja kuddayo tulabe ate nkya tujja kudda wano tubabuulire enteekateeka nga efundikira banaabeera bameka abazze ku kya deputy banaabameka bajja kuba babiri bokka ekya speaker kyo bajja kubeera babiri nti wagenda kuvayo mulala mbu ajja nga asaba okujjayo vote spoilers babeerangamu omwo mpolampola ne bajja bataataaganya olwo naye kale katumulemu katono nnyo bwe tudda tugenda kugenda ebweru w'eggwanga tulabe ate bwe bawandiise biki naye ng'ensonga ziizo za speaker na deputy zijja kufundikirwa ku Monday bunaabeera bwe buti ku Monday nga bali mu kwekeja ate enteekateeka ssaawa nga 3 bagende balonde speaker wawe ne deputy katono nnyo bwe tukomawo tugenda bweru wa ggwanga